ndi above 18 years, ndi mukyala mubalagavu, ndi mulungi era nga ensi ekimanyi. Nze nange ndina feeling ng'omuntu era nga gwabadde alowooza nti sirina musajja oswadde, nina omusajja nkabala nyumirwa era nange lwabeera okumpi nsanyuka. Sirina kyewombekedde nga mulowooza ndi wakabi, ndi mukyala mulungi, ndi mubalagavu ate ndi star. Buli basajja bonna abakabi bandaba nga lwaki mbeera single. Bamuyita Spice Diana avuddeyo n'atubulira ku nsonga ze z'omwami mpola mpola nga bizina okuba tutambula. Tugenda kutuusaako Spice Diana agambye eki ye bbaawe yaani bandi gwe batuteebereza okuba nti ayagala yali abaddeko mu relationship nani era ng'oba oliawo bameka abavubuka bagenze around okuba nti bamusibako. Tusobole okuba nti nawe obifuna obinnyonnyoke nawe obibuulira abalala bagambe nti Wikipedia the baddest made in Uganda yatuleetedde bwino. Ogamba otya muna Kampala muna Uganda nkutumiddeko gwe wenna muna Uganda natali muna Uganda ng'ompuliriza wabula okuba nti otambula nange wabula okuba nti onjagala wabula okuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate nabakuba nti osubscribinga ngamba oluddewo genda mu maaso n'okuba nti osubscribinga sobola okuba nti tutambula ffenna mpola. Yes, olunaku lwaliro ngenda kuleeta Spice Diana naye nga sinamuleta bampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxudi Junior. Ngenda kugamba gwe ayagala okulanga naffe genda kwata kati ene namba eri 075 sokoleke eri 0787 009535 njidamu 0787 009535. Osobola okuba nti oyita kweyo enamba ng'otwaka WhatsApp message okulanga naffe n'okumbuuzaako. Tewali buzibu ojja n'ombuuzaako n'ogamba Jimso wagwan biki ebyo nesobola okuba nti tutambula ffenna nga sinaba kugenda ku nsonga ya Spice Diana. Media ya Uganda yalumbiddwa nti UCC yagambye nti programu zonna ezikola olugambo ku TV ne ku radio zirina okutandika essaawa 4 ez'ekiro. Bano basaawa 2 bankola ssaawa 9 simanya bankola ssaawa meka nedda bagenda mu maaso n'okuba nti babijjawo era nga bagambye nti yes kweza essaawa 4 n'okwamuka waggulu abakola olugambo bakole emisana balabe balina okukola kitegeeza nti bizinesi y'entertainment bagenda mu maaso n'okuba nti baginafuna n'okugirinamu eggere byebifa mu Uganda. Beba abayimbi abagenda maaso n'okuba nti obaoliawo bawagira Museveni ne gavumenti ye of course ne banamawulire naffe tumuwagira naye of course ge amateeka ge baleese agagenda okuba nti ganyigiriza omuntu omunamawulire we Uganda asobole okuba nti obaoliawo yes era nga amawulire olina gajjanga wano olina gajja wano. UCC egambye nti tewali muna Uganda TV ya Uganda ne radio ekkirizibwa kuwa amawulire okuva ku ssaawa emu paka 4 ez'ekiro munatandika ku 4 paka waggulu eyo ne musobola okuba nti muwa amawulire. Yes, awo tuveewo tudde ku kyatuleese. Now omukyala mukulu amanyikiddwa nga Hajara Namukwaya basinga bamuyitanga Spice Diana. Omukyala we bagenda maaso n'okuba nti bamusibako pulezidenti yatooka bamuyita Sozi Deo abasinga gwe muyita Munachagwe nti yagenda maaso n'okuba nti akwata mu biseera 2 namusibako ebiseera ebyo omwana yali ayimbako nga writer bamuyita Kezi Wizi kitegeeza okuba nti yawandika n'onsanuula something like that anete kinanta Kezi Wizi awuta entebe n'akwatamu naye n'agenda abapresident abenjawulo ne bagenda bakwatamu. Emma Carlos yali manager wa Emma Mulondo ne Khalifa yali manager wa Coco Finger ne Khalifa bwe yasendinga Spice Diana mu Twinkle Stars series okuba nti naye yakwatamu bagamba nti Wizomanizo oba Palace yakwatamu bagamba Katsofa bagamba nti Roger bamutebereza manager we Roger bagamba nti akwatamu. However much ebyo byonna Spice agenda mu maaso n'okuba nti buli awabyega. Lunaku lwa leero Spice avudde n'agamba nti ndina omusajja waliwo convertible eyo gy'avuga Range Rover gy'avuga eyo abantu baali bagamba nti oba oliawo n'ennyumba ye gy'azimba nti Spice Diana alina omusajja Omusudaani agenda mu maaso n'okuba nti bamuteekamu ssente empitirivu ddala era nga ennyumba kitegeeza okuba nti ya Musudaani mbu ebibye benti bempulira naye nga ate Spice agamba nti nze mukyala eyeekolera nsondasonda akasente kange nange nensobola okuba nti nenyibirizawo era ennyumba eyo Spice bagimala yemu ku bakyala banaabanga abali zimbye ku haso zaabwe ennyumba ey'ettaabu naye kitegeeza okuba nti alina musajja Musudaani yavaayo talina bakuba nti abyogerako nnyo naye zeze ngambe zitambulira mu ggwanga ali ati Uganda yabadde ku interview ne bamubuuza wagwande kiki ekitambula baby oli straight oba kibulamu Spice n'agamba nti nze ndi straight ndina omwami anytime from now nange ngenda kuba nti mwanjula naye ate
omwami wange sagala kuba nti muteeka mu butaala. Waliwo amawulire ge twawulirako engambo ezitambula nti Spice yali agenda mu maaso n'okuba nti adeetinga musajja mukulu amanyikiddwa nga Fig Famaica, era ng'ebiseera bino Fig Famaica ali so close ne Spice. Fig Famaica ebiseera biri yali nnyo ne Lydia Jasmine nga babeera so tight, naye naku zino abeera wa Spice. Kibeereza okuba nti obaolyawo omwami owa Spice Diana sofa ye Fig Famaica, era ng'obaolyawo baagala kukola another celebrity couple esobola okuba nti penetratinga ku gino emyaka n'omulemo omupya, the new generation. I don't know whether it will be possible or it will be impossible because I don't know. Simanyi bona kye balowooza. Otherwise singa nsobola okutegeerako kye balowooza, nsobola okubojjawo nekibagamba ne bagamba nti owaaye basazeewo, naye nga tesofa amulugatabuliriza okuba nti obaolyawo Spice Diana agenda mu maaso n'okuba nti yesanyusaamu mu nsonga z'ekikulu ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Walkak Shafik aka Fig Famaica Fresh Boy. Mwebale kutambula naffe, mwebale kutwagala bamutantambi Jimson. Have fun, Banani. Thank you. We shall have fun. Sure. Make wari. Team name gamba. Inaya yabli sent. The main sponsor Juliet is away that Janta. Yeah, I've just talked to her like on phone at the airport. Idris, big up on yourself. What do you have from America? About you, Seneva, checking at you. What about one of your Fabe? Tip Susie is watching. Tip Susie, hello. Yo, why I say man? One love, love you, baby girl. We love you guys. Twagala ni banange. Nyodala, nama mwebale twagala. Kamiki ako nkalya. Hey people. Akalya ke mmere yako. Oliva, ngago kwa mmere. Much love, guys. Love you. Tip Susie is watching. Tip Susie to me, Jacob and I like your dance. I tell Tip Susie oludda ko katule na kuja na ku festival. Biremo bulyeri. Wabuyitanya amazina ga Tip Susie wagayita. I know buzina bungi. Zigido like it. Atwanye tino tunyumye Zigido like. Kati bwana atulaba enje banagamba bati. Ero tuli muzirize ne baziramu kati atulaba nga tumuse bakyaliramu. Gambe tuli muzisibwa. Muzisibwa. Chache wali kwambala. Kwani zina kwambala engoye wadi. Bajja kwambala bitu. Ngera kwambala. Amanye. Ntafikira mu wino. Abayizi bangambe tugende mu wino. Nalabira mu wino. Sino okukwa. Obukede tumali. Tera mu wino ne mukajja waliwo ekitwanga bakita kajja. I think you're not to say kaka katugenda okuyisa obulungi mukalabi organic just ekigambo kibanga kingi eyo naye organic is organic kandi ne watermelon antibiyotika much love Spice Diana watching you live from Dubai. I love you Cyrus. Have fun guys. Love you. We shall have fun. Neyam to be happy. Spice agenda to spicing alongside the meat wine the gardens. Kakati IGP na yayingirawo agenda kuwosera kondowooza olw'okulwayo lwenca ku makya. Looking beautiful without makeup. With or without makeup. Okay. Thank you, Nag. Mami yampa kabiti. Akaba sheshe. Maybe I'm Kadama waiting festival. Eh? Kadama waiting. Banange, that's Dubai. We are coming. Damoba